Simbi Libusimbi Health Center 4 lituuse ku mutendero gw'akamalirizo era nga linaatera okuggyibwako engalo. Kati olwaleero olukiiko oluteeseteese oluvunaanyizibwa ku malwaliro agazimbibwa Obwakabaka Buganda Kingdom Medical Bureau nga lukulembeddwamu Dr. Nasanga General lulambudde omulimu gw'okuzimba eddwaliro lino we gutuuse. Bano balambudde eddwaliro lino okwekenneenya n'okulungamya bayinginiya ku bisenge awagenda okuteekebwa ebyuma ebigenda okukozesebwa mu ddwaliro, ebisenge abalwadde banaatuukiranga n'abasawo we banaakakkalabizanga emirimu gyabwe era ne beebaza olukiiko olukwanaganya lw'emirimu egy'okuzimba eddwaliro. Twagala okwebaza omulimu guno okugulabirira era n'okulaba nti gutambula bulungi era n'okwagala kwemulina Musikula ddwaliro okukka n'emirimu gyonna egy'Obwakabaka. Njagala kwongera kwebaza Obwakabaka bwa Buganda olw'okufaayo eri abantu baabwe, kubanga okubeera nga enteekateeka eno bweri ey'okuzimba amalwaliro gano okuba nga tugenda okufuna obujjanjabi oba abantu ba Kabaka bafuna obujjanjabi okuva mu malwaliro gano si mulimu mutono, kubanga ne sipiidi yennyini omulimu okutambulira n'amalwaliro amalala eri Buddu n'ery'Ekyaggwe kituwa essuubi. Bano era balambuziddwa kalondoozi w'omulimu guno Engineer Zakaria Mukasa Cheyune alambuludde enteekateeka ze bayitamu nga bazimba eddwaliro lino. Basalawo okutumalizeeko patients era nga kyekizimbe ekyo kyetuli mukola kusanga. Kakati mu kutambula n'ensaba PS nti twetaaga okubeera nti tulungamizibwamu abali mu byobulamu bennyini okubeera nti ekizimbe ekisooka okuggwa kisobola kubeera nti kyo kikozesebwa kitya mu bulamba. Dr. Nasanga ategeezezza nti eddwaliro lino bwe linaggwa okuzimbibwa tewagenda kuyita kiseera kinene olwo litandika okuweereza abantu b'abeene. Tuteekanafu okubeera obulindaala kulaba nti oluggyako engalo naffe tuba tusobola okutambuza omulimu guno. Omumyuka ow'okusatu ow'Amukwenda Nuwa Kantunsimbi akubiriza bannasingo okugoberera amateeka g'ebyobulamu bwe baba baakusigala nga balamu bulungi. Kabaka bw'atukolera kino waliwo ati bye tulina okwekolera ng'abantu. Bakugamba nti n'ab'engalo, bakugamba nti toyireti ebeerewo awaka, bakugamba nti wabeerewo akatandaalo. Ate ebyo gwe olina obikola gwe wennyini okwongereza ku bino eby'eddwaliro n'ebirala okulaba nga tuba balamu. Omulimu gw'okuzimba amalwaliro g'Obwakabaka gugendera ddala mu maaso mu masaza ga Ssaabasajja ag'enjawulo era nga mu bwangu ddala gajja kuba gaggiddwako engalo olwo abantu b'abeene batandika okufuna obuweereza mu by'obujjanjabi. Farida Nakayisa ne John Bagenda, BBS Terefayina. Tuve mbuga ne tukomawo eggye lya UPDF mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo likomekera